We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Tubagaliza sekukulu enunji no mwaka omujja. Weekend ku program ensimbi n'emirimu tugenda kubabangula. Butya bw'osobola okendeza ku nsasanyayo mu kiseera kino eky'ebikujjuko. Tosubwa. Okusobola okweteekerateekera obulungi omwaka 2022 olina okubanga okekkereza oba osaasaanya ekisaamusaamu mu sizoni eno gye tulimu ey'ebikujjuko bye tugenda okutuusaako mu pulogulaamu y'olunaku olwaleero ensimbi n'emirimu naye nga tetunnagendayo waliwo bizinensi ekyase ensangi zino yey'obusuubuzi mu ngoye bizinensi eno etambuzibwa etya gw'ayagala ofunamu amagoba olina kukikwasaganya otya bye tugenda otunuulira ku pulogulaamu ensimbi n'emirimu katugendeyo tulabe ebikirako ebyo Okutunda engoye naddala ez'abakyala gye gimu ku mirimu abantu gye betanidde ennyo ensangi zino nti weesanga buli luvannyuma lw'enta bbiri mu kibuga osangawo edduuka ly'engoye. Bangi bakozesa n'emikutu gimugattabantu okusobola okugaziya akatale k'engoye zino naye ekyebuuzibwa okusobola kw'engoye zino kuba kutya? Yaddenga okuvuganya kungi waliwo abasuubuzi abakyakuwangaaliddemu ng'era bakufunyeemu olw'okumanya ebintu ebitonotono ng'ekifo ekirungi okusinziira ku ngoye ez'otonda awamu n'omutindo twafunyeeyo omu ku basuubuzi b'engoye Kaweesi Gerald n'atutangaaza ku mulimu guno etandikwa teyali nyangu kubanga okusooka etandikwa teyali nyangu okusooka twabanga tekulina kukatuko naye nga tekyegomba okukola nga tulina abantu tekyegomba tekyenyumirizaamu nogenda singa mba ndi mwami gundi singa mba nga mwami gundi obuufu abatuukirao n'agamba nti nno ekintu kino kikola kijja kutwalamu obudde naye mu ekyo nkiyinza okugamba nti tugumiikiriza na mazima nakkiriza amagezi agampibwa baali bansingako netutandika mu nkola gye bayita y'okuyiriba nga tulina obuntu butono naye nga bw'ofuna kasitoma odduka n'ogendako owa munno n'akuwa olugoye n'olutunda lukolayo ssente ekyeno ne tukubula wansi kukiika okuyiriba nga tutambulabo tutambula ebbanga eriwerako naye nga tuzima n'okekkereza n'amazima oluvannyuma twatandika mpolampola ogenda nga twezimba mpolampola ne tukotuukirira abo abantu ne tugambye kabampa ku magezi nga obadduusa engoye wano ntuukayo ne bansalirako nange ne nfundanga bo nga bandekeramu kiisi 10, 15, 20 nanga basobola ne bagamba nti ebintu ze mbyereetera naye ebiseera ebinali sinatandika kukola ki kubyereetera okumalira mu busuubuzi kyakulabirako kyamaanyi nnyo olwa nsonga nti mulimu gwa kukwata mpola naye kiki ekisaanidde okukolebwa okusobola okufuna n'okugaziya akatale oba olinako abantu ab'enjawulo abakusuubulako kati okugaziya akatale olina okuba kuuma ng'ofunako kitono naye ngaweeta ekintu ekirungi kati buli bw'oyagala okufuna ekinene ng'oleeta ekintu ekibi olw'okuba oyagala amagoba togenda tugenda kukola ki togenda kufuna naye buli bw'oleeta ekintu ekitono n'ofunako kitono buli bw'oleeta ekintu n'ofunako amagoba matono bakasitoma kimuwaliriza okudda kubanga ekintu ky'omuwa kirungi omuguza mu bbeeyi nnungi naye ate ekintu ky'omuguza kirungi kati awo buli omu agaziya akatale ng'abuulira munne agantu tugende waagundi gye tugula olugoye kati ye n'amanya nti engoye zibangulako nzigula waagundi oba omaze okugaziya akatale kati yakweteyeko balala n'abalala ne bakwetera abalala kuba tunula ebintu ebirungi naye noba olugoye olumu ng'olufunako amagoba ga sente mmeka nga buli alutwala tadda kijja kubabeera kizibu okugaziya akatale kuba buli omu akweka okukola naye noba wano kasuma nga badde mupya tamanyi Kampala asobola oli omukwano gw'omulagira nti genda ku dduuka bweri ti C10, C8 oba C9 n'ajja waawo ng'amanyi nti awo bw'otuukawo gwe bagambe njagala engoye ziri mu bbeeyi bwezi tubajja kuba engoye nga nnungi akatale kaba kagaziye muganda wange okusoomoozebwa okw'enjawulo mu bakasitoma baffe mu bizinensi eno kusinga kuva ku bintu by'oleese nga si bya mutindo ne bw'onooleeta ebintu nga bingi nnyo bijjudde naye nga si birungi okusoomoozebwa kunene kw'ogenda okufuna kuba ntujja kubala kibalo bakasitoma buli ajja agamba twagala ebintu ebirungi n'ebintu sibiki si birungi ekyalo okusoomoozebwa kwetufunamu kwe kw'emisolo nti emisolo egyaffe tugenda okusuubula nga tetumanyi musolo gwe tugenda kuweera ku lugoye ogenda otuuka wano opulaninze sente endala otuuka ku leveni olugoye gati nolugoye lulina kuba sente endala n'omugalo lutwawa bwezi nagamba ebyo tebiriiko wano buli lugoye
omutisa z'omusolo okuva ku ssente bwezi kipaka bwezi kati awo okusoomoozebwa kunene nnyo tusuubula ebintu nga tumanyi bbeje tugenda kukola ki sente tugenda kufunako notuuka mu katale kasitoma tusoma mugamba nti omusolo banyongeddemu ssente bwezi nyongeramu naawe 12 abakuviira buviizi ye kasitoma abayagala buli budde omusalireko busalizi kati okusoomoozebwa kunene kwe tulina okusinziira ku misolo yetu okwekyo we wali unagambidde nti ekitubeezaawo okutunda ngoye za mutindo kasitoma gye nagamba nti ogwe nina 3 n'omugala 3 kitundu naaga n'omugamba olwange 3 kitundu olwagala 3 naye bona olutwala tebijja kukula kyoyagala n'atambula ng'anoonya olwenyiri 3 n'alusanga ewalala nga naye balukuma 3 kitundu nga kwaito adda n'akola ki olwokuba muyinyodde bulungi akumawo n'akuwa essente okusoomoozebwa kwonna tusinga kuwangulira ku mutindo gwa ngoye kasitoma oleeta omutindo omulungi kasitoma ne bwaveeyo gyabudde oba kabaale obalira oba ng'azze ku dduuka ali waasookera okuvuganya si kubi kubanga kati okuvuganya ke tulimu okuvuganya sikuba kubi kubanga oba omanya nti munnange aleese olugoye luno lutambudde kati nange bwe bbanka nagenda dukola bwenti ndabe nga nsinga ku mutindo gwe ate bw'oba bw'otya okuvuganya wano n'okujja n'okatwala entwala engoye wakiseka mu sipeeya tosobola tunga kubanga yagenda yabanoonyayo ebyuma olina kubeera wali banno nsula muvuganyiza awo naye ng'envuganya yaffe si mbi tuvuganyiza just ti mu mutindo gwa kintu newankubadde bizinensi esikiriza nga tonnatandika waliwo ebintu eby'enkizo by'olina okugimanyaako nga mu bino kwe kuli walifunye omuntu omwesigwa ayinza okubuulira ekintu ekituufu nti kino bw'okikola ng'akubuulira ne ssente entuufu nti kino kijja sente kijja kutandika sente bwezi ku sente z'olina olina kutandika kukutendeza bwe guti n'osuubula wano bw'onoolinnyamu eddaala ogende Nairobi bw'onooyongerayo eddaala ogende China lwakuba abantu abasinga abajja agala akubuulire ayagala akugamba nti njagala kutandika kusuubula n'akugamba sente z'atalina ayogera nnyingi nga talina ntono kati bw'omutwala nomugamba tugende China otandika okusuubula agenda otuuka nga sente z'alina ne Nairobi tuzigendayo nga talina kusuubulira ku nabugabo nga ntono ye ng'afudde kimu kwagala kulinnya nnyo bw'omuntu alina obwagazi mu bizinensi ey'okusuubula kikulaga nti tosaanidde kuba na kintu kinene oba tosaanidde kutandika na dduuka ddene okusobola okukola obusuubuzi otandika mpola mpola n'omanya emitendera gy'omulimu guno ate ekyo kye kijja okkuyamba okuba omukugu ennyo ng'otandiseewo edduuka eriryo ku bubwo tugenda wummula mu katini tosaanidde